Endobeso. Kugenda mu mukaabutanizisa tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Tugendeko mu ndobeso yaffe olunaku olwaleero tulabe munnaffe ye agamba atya. Hello. Wanji nyabo nze bampita Mukunja mu programu Endobeso, programu sisimuka kumacha BTFM. Bale Mukunja bale kuba. Kale nyabo. Wasuzo otanno nyabo. Nasuze bwentyo. Ngera wedade nkugambye okubireko. Nane Mukunja ndina kimbo by'omutwe kimazeeko emirembe. Mwana wa muganda wange. Mwana wa muganda wabadde ki? Ngama njagalira omusajja. Tufudde. Nakulimba. Ulira bino. Njagalira omusajja. Ndabimubuuzaako n'alyegaana. Mbadde nsaba omumbuulize mmanye ekituufu. Oba bannange kuno kuwa omukago. Kakati bawa mweyani. Yekalule. Onansonyi ogamba bawa. Kubanga kinene. Tagala nakikkiriza nti bawa. Anti kakati obuzibu ye yamusangawa. Ati nange kyenneebuuza ekyo sikitegeka bulungi. Nga babadde bamanyiganye oba kiki? Omwana abadde akimanyi ekyo. Kati awo kyenneebuuza njagala kumanya. Kituufu amwagala oba bigambo? Oyagala okwogerako naye? Bani simanyi na kumanya. Nenjagala omuwulira ng'ayogera. Omwami yani? Yekalule. Kale beerako ku simu tovaako. Kale. Esimu ogiwulira? Ye njiwulira. Njiwulira. Sirika. Kale. Hello. Nyabo. Wanji sebo. Je baliko. Kale sebo nali je baliko. Nansonyi wakutawanya ku macha kuno. Sebo. Oba oli ku mulimu? Era mbadde ku mulimu. Kakati mbadde nsabako ku simu ya mwami Kalule. Ebintu byoyo mwami toddamu kubibuuza simanyira bimukwatako. Maama kino kiyamba ye bambi mpa ku simu ya mwami Kalule. Kiyamba ye era kiyamba ye tekiyamba nze. Anti kati osubira mulabako ddi? Mwagaza ki nze namukoowa omanyi omuntu gwe nakoowa oyo mwani. Ate kiki mwabaki? Namukoowa okulira. Nze namukoowa. Anti mwabaki? Ebintu byadaba. Sirina nabimukwatako sibimanyi kubuulira ebyo. Namukoowa oyo omusajja omulaba yanimba nnyo nanimba nga bw'atalina mukazi. Ngenda okizuula nga bba wa maama wange omuto okiraba kati olwo enkolagana empulira ng'enkolagana yange naye eweddewo n'empulira nga ntanidde ddala okitegeera. Bana ebyo si bye ensonga lwaki kkubidde just mbadde nkubuuza kati gwogenda mulabako ddi. Nga mwagaza ki sirina kye mwagaza. Maama wange yabitegera n'alyoka n'akazaakaza okiraba. Kakati olwo kati singa wamugambako nti owange nze ndeka. Namugambako nti andeke yenda ngamba mbu ye mu kifo ky'okundeka nze kakyawo oli bagenda kwawukana okiwulira. Maama nnyabo oyagala bankyawe naye muwala gwe nga toyina nsonyi. Olaba ensonyi mu maaso bw'oti. Oyagala bankyawe? Kale mwana gwe nkukunamidde. Ogenda kufa oli mwezi, ogenda kufa ozunga mu mwoyendera yeye. Ng'okunamiranga. Gwani yakunamira olaba bakulekawo ne baagala. Gwani yakunamira. Ng'okunamidde. Waliwo n'akabina akakunama.
olina yamala yakunamya akabina omusajja akusalayo bamusiza gwani yakunamira kubana yalabika azunze nnyo kumachakulo nesisimuka Mukunja nakachwa na moto mubalanguzi benefeme chita buli kyomuziki ku 96.3 ne 91.0 Masaka Endobeso nakachwa bamukunamidde okukunama kuyamba oba omulekera bulekezi mukazi nodda mu bibyo buli omu amanyi kyalina okola kubanga ono mu kifo ky'okweyambula ataaswale yali badde atereza alekera oli musajja ye naagenda naye okunama ogenda n'okunama oli n'akuyisaako kiboovu anti wewe kyekisinga okuluma omuntu akunyiziza ate omukunamidde ate n'amala nakkuba Mukunja amoti ninakajja mwebale kuweereza bananga omukyalo oyo yayagala bba wa muneeya yali tamanyi nti maama we naye amusonyi wuyo agambye tamwagala kati lwaki ayomba nti amukunamidde ye bamukunamira naye alyoke bamulekewo amusonyiwe yamwagala nga tamumanyi era naye agambye nti maama we sikedde nga nze guro eruzira Mukunja amoti nakachoma walikueleza bitirifu tataboyi longo jakoso naye oyo mukyala yandibadde akola ki omukyala yandibadde yenenya mukamunne abasajja bangi afuna omusajja omutuufu wababeera naye tataboyi longo jakoso webale nnyo tataboyi weesonyiwe abasajja bangi noonyowuwo masize mutyalo simisi Mukunja amoti nenakachwa bannange ebyennaku zino naye bannange naye maama tyandinyiize nnyo olw'ensonga omuwala ayogedde mbu omuwala atugambye kati nti oli yamulimbalimba ekitegeera luvannyuma ndowooza kati bwala tamwagala yamuvaawa yamusonyiwa kati bamwamusonyiwe maama walisonyiye ate era n'omwana agambye gwani yakukunamira kitegeeza nti Mukulu Mukunja ne mami nakachwa n'amoti mwebale kuweereza abalungi nze Florence Kawala naye ate maama naye apapye mangu omuwala abadde akyatunyonnyola ensonga n'apapa mangu nze naye nze Mukunja nkubulire nze mba sinenya muwala abasajja mmwe abenzi abasajja mmwe abakwana naye kati maama omusajja amwesonyiwe ajja afuna omusajja amwagala omusajja amuve kuba n'omusajja w'okukayanira atama mwebale weereza abalungi ate n'omunaye bakazi banno bagamba omusajja ow'okukayanira anyuma bayiwa basanzeewo yali katale mwebale kutuweereza nze maama yatulawa Namagoma naye banaye Mukunja abasajja mwabaaki gwe n'okimanya nti oli kyenkana mwanawo naye era n'omulemerako naye Mukunja z'oyo omukazi amagezi gemuwa afune kanyu amulinda akomewamu mulabula akijjemu enjawulo Mukunja nze Endobeso njiweerezaako wano neiba wange mulongo mu matafaali n'omwami wange Fahadi bajje amumubabule naye ali awo akuteekeddewo babule Mukunja wasuza otya nakachwa amoti zenagawe nkozi omwana yeesawo binayagala bba maama wa maama we bamukunamidde taba kufanga azunga bisiraani ebyo twakowa obwenzi bw'abakazi abakazi mwagala okunama oba ani yabagamba nti okunama kulimu ebisiraani okolima n'okunama kyekyokulwanyisa iye bantu bangi bebakomulimidde wano bannabyabufuzi naye tebalina kyebaba kitegeeza ebikolimo tebitakamunye bo beyongera kututumuka gwe okolima Kawala ate oli teyakunamira munne oli yapamabupamira mugamba kisitaani nange nkiyambye kifulumiza kumachakulo nesisimuka Mukunja nakachwa na moto mubalanguzi